atulina ba sponsors ba faba Arab Extended Adhesive tutambudde nabo enteka teka buli kimu kiri mujia nyo so tuli live ku mikutu ejenja ulo ku TV zezenja ulo ku media platforms zezenja ulo so mwe bale nya bali mukutugoberera nange kantu alu mukisaguno kubategeza nti enteka teka eno tujija kaka uwo olwalera nsaba mwe nabali wano mukikubire ko mongaleza amanyi. Enteka teka Chris Evans zene ya another lover bikalubye egenda kuba mu shows munane zenja ulo tugenda kubanga tujija kaka uwo abiri mu mwenda omwezi guno gwenyine gwa October anenge no yeyo mwaka guno 2022 tugenda kujizinga ngelimu ndoza tugenda kujikolera mu bunene bwa concerts satu ezenja ulo olwensonga nti 2022 tetwali na concert olwamwe nabi mumanyi 2022 mugumu tetwali na concert for the same reasons so this time around 2022 tuze nga twagala kuba na zake na kweliyo na jetwava so chovola banga tugasse na manyaga nyimba 2 another lover because echi bikalubye so tugenda kutandika wali ku Freedom City 2009 wali najja na nkumbi then inakuzomezi 13 tuserengete e Masaka tugenda kubera ku Maria Flow then ngenda kuzomwezi 4 November tugenda kubera ku Nana Garden Zeruka ya mumanyuwe la Masaka Road Steel then nga 5 November tugenda kubera Mitiana wali kusama bayita Mitiana kugombola then nga mukaga tugenda kubera ku Sama Garden ze Mukono tujja genda 11 tugende ku First Hotel Matuga then tugenda 12 enkera tugende embarala ku Ajip Motel then 17 November tujja kubera ibanda mu paka so njagala mukirize nga sina bakweyongera yo nina abantu banga benja ulo benaise nabo ku brands ezenja ulo nina muganda wange Jonathan Mugudu wa Jackstar abeko kya gamba kubanga ba sponsors bafaba Arab Extended Adhesive nabo tutambudde nabo era ba main sponsors mu kintu kino so Jackstar solo kuba ko kyo tugamba mbigambo kimbi biri tufuna muyimbi okay njimala Baba. This one. Kasusse. Kasajja katu. Kalinga akagondi. Stand esigalewo. Wanokiria. Eh wai, omwana ina akachira. Bambi tekala bisebo bya bawala ndaba basanyusa. Amina. Ndayaka. Tugende Jackson. Tubaniriza nnyo banamawulire tuline sanyu lingi nnyo okubeera part of muganda wa Chris Evans ngaba sponsor amanya bampita Jonathan Jackstar era nga nze kitunzi w'ekitongole kya Arab Extended Adhesive tukola seminti asiba tiles so tuli basanyufu okuba nti we are part of another lover bikalubye concert ya muganda wa Chris Evans oboli ya uinzo kutubuza right to asazewo okuinvestinga sente mfisho eno okujisponsoringa era Chris Evans ne management we yatutukira twaddukirawo okubera part of it because of the caliber of the artist is ye muyimbi ina clear name atenga ayimba twalabye wano concert zimunga abantu bafulatinga ku concert tegeze ndongo sinyangu oli kushoni chibao. So Chris Evans is one of those people who will deliver at any day. Atenge nyimba siza kwega ilira. Nyimba zezo. Bikalubye has been a big song. Another Lover is a big song. Ne nyimbe ndala nyinji nyo. Ezigendo kubanga tunyu mira. So no rain songe yo. Nga Arab Extended Adhesive. Tuliba sanyufu. Okube era part. Era okutuongero okubanti. Tujja kupushing ente ikateke no paka to the last show. Tuita wisi ba na Uganda. Abatu wagira, abatu wagala. Mujetu wagire Chris Evans. Chasanyu nyonti ba na Uganda muze muwagire ndongo. Kumurundi gunate muje muwagire. Umuyimbi wafe Chris Evans. Neanziza nyo, neanzege. Uwe wow. Tuweanziza nyo, tuweanzege. Munteka tekeno, tulina omuteste soku ntiko ye Abitex Promotions. Of course, yo mchima hiyo mkuba legends wano munsonga yo kuteka teka events nene bweziti. Era inechino ya chirimu. Kusawa eno, ladies and gentlemen, jagala watali kutwala kadde konna. Mba womo hii mbike njini njini kaweji umbira senkuru mumukolo guno. Chris Evans kawesi owenchi. Owenyondo, wanyondo. Ewa mwano, nene nyondo.
Rakati ndo za tukia mtu mafuka Vemu nta ingile mpologu mafuka kayondo Chris Evans kawesi bako so. Chotu gamba kunteka tekeno Wande kanga ono sulayo Nekande kakat Another lover Manyana koza sirida Abantu banga balunji Njekalo kubaniriza vana maulire Abagenyi bange mwenna abazze okulaba okutimula bekigenda maaso olwaleero ensonga enkulu eriwo ya Freedom City 29 October ngenda bantongoza oluyimba Another Lover bikalubye nyimba tuzigase bbiri we waonga tuyina nyimba endala nnyingi omanyi ebbanga eryo lyonna mbadde sikola concert myaka kumpi esatu since we nava ku obligato kuluno olw'okuba nti amaanyi gabadde geyongeddeko nensawo ngende ku mukifo ekinene ate nga wewaawo naliwoko so sirina byafaayo byenzize kumenyawo kubanga byonna mbadde amazima mbikoze eno sho ndowooza eyinza bba ya mukaaga oba musanvu eno ya mukaaga so ndaba nti Katonda abadde ambedde ne nammwe abamawulire mwebale kumbeereramu okuba nti mumpromotinze okutuuka ku kino kuba ffe tuyimba naye ate mwene mu bitundu eri abantu n'okwebaza Katonda okubanga mpadde ekisa kuba bangi bayimbye naye ate n'atabitundisa mu bantu kubanga eddoboozi ly'oba nalyo naye ate Katonda yasalawo tikati gwe kankutunde mu bantu gwe kankuleke n'olwekyo nebaza Katonda olwekyo kye mbasaba baganda bange abali eyo abandaba mujje ku Saturday lugenda bba lwa mukaaga usually shows birawo lwakutano naye eno yo egenda bba lwa mukaaga Saturday 29 October beerawo ku Freedom City ato wagire Chris Evans Kawesi show egenda kukwata fire buli muyimbi gwe nayimba naye waali n'abayimbi abalala bangi nnyo ba comedians ba tiktokers show egenda kukwata fire bwe tuvaawo Saturday e Masaka ku Maria Flow nga asatu Sunday e Masaka nga asatu tugendeke eruka yanga nnya tugendeke mitiana nga tano ate tugendeko newa e mukono Summer Gardens n'olwekyo mbasaba mubeerewo mumpagire tuina okukiriza nti Freedom City esobola okujjula ate mu bwangu era kye mbasaba mukeereeko so twagala etandika emisana this time round kubanga abayimbi bangi nnyo abamperekedde nandyagadde okwera ssaawa 10 nga mbalabako shebere ng'etandika twagala sho ku luno etandika emisana naye ng'ekikulu Saturday 29 October mubeereewo sho egenda kukwata fire Tweyanziza nyo tweyanze nge. Njaka lokuwe bazo mtegesi. Abitex Production, Abitex Promotions. We bale kunzi kilidizamu. Manyimu nsi. We tagayo muntu ya kukilidizamu. Sobolo bangu oli wakavi. Na yo muntu wata kukilidizamu ofane vya akavi hivyo. So. Kati Abitex. Njaka lokuwe bazo. Njaka lokuwe bazo manager wange. Simon Harmon Chiaga. Oyeo mubiri. Madengo chali mwana muto. Na yo kubanti okole bintu ate vya abasajja abakulu. Kwa che unyisa nyo. N'abantu mwenna aba timu yange Arapex Style Adhesive mwebale nnyo okubeera nga munzikirizaamu ne munteekamu ssente tenjaga kubategeeza nti Style Adhesive eya Arapex yekyasinze okunyweza tiles weewaawo tweyanza nnyo tweyanzeege basaba ne bannyabo simanyi kubali wano oba waliwo alinayo ekibuuzo twagala ku cutting short tubeere nga tetulwa nnyo mu nsonga eno bwabangaayo munnamawulire ena alina ekibuuzo Achi raising Chris Evans achi demo bo muntu ye nasolo chidam. Sente bagenda kuyingirira meka. Kuyingira omutwalo gumu VIP emitwalo 3 wabule meza ziri wa 13. Nolwecho mbadde mbasaba meza ya kakadde. Mujeze meza muzigule mangu kubazili 3 era kasi 3 weza abantu 3 abagule meza tetuina wo space ya meza ndala. So checho chemba saba mainly ordinary ya mutwalo VIPS K za ina chabuza okutwaliza awamu sente bwe tuzikola Linda kwa 29 October cheche October muyimbi muyimbi October agenda kubera yayibani muzukuru wawa mushindi muyimbi October yani Gololo choko tuli wansi Gololo ikamba nyonyole Gololo enaku zo mwezi 29 October abaye mwami sireka abaye sireka enaku zo mwezi 29 abiri mu
Gamba. Enakuzomweza abiri mumwenda. Zezo. Yogera. Abiri mumwenda. Enakuzomweza abiri mumwenda. Abiri mumwenda. Omwezo gwa mutunda. Omwezo gwa mutunda. Enakuzomweza abiri mumwenda. Saba abiri mumwenda. Omwezo gwa mutunda. Kino kiki? Gwenda ko. Enakuzomweza abiri mumwenda. Omwezo gwa mutunda. Omwezo gwa mutunda. Enkobe biri abiri mu abiri. Biri abiri mumwenda. Tugenda kubera ku Freedom City. Freedom City. Okitoba mukazi. Naye golola. Kakakazi. Kino kiki kyonkwasiza. Toyogeda. Bagama mwezi gwa mutunda si okitoba. Eh, era muzukuru wa Walshimbi. Jajjawa wa muwadde, jajjawa muwadde invitation. Nga enaku zomwende katare nyondo ya. Kajogero luzungu. Kasto yogero luzungu. Gejo kulira okitoba. Aine kitengo chenyondo. Soko ze nyondo tuogere bintu ebirala. Tuogere bintu. Enaku zomwezi abiri mumwenda, omwezi gwa mutunda. Tugenda kubera ku Freedom City. Abantu bachachitegera ko. Mutunda tuchacho chekugamba. Okitoba. Babitegera abo. Abai nedda. Kati chechi sero mutunda. Omwezi bakuita mutunda. Bakuita bacha muzukuru wa Walusimbi. Mutunda. Ngenda kuzo omwezi abiri mu mwenda omwezi ogwa mutunda. Tugenda kubera ku Freedom City. Kande to. Tugende. Omwezi gwa mutunda.